Hivyo kuri mchana so gawa nombo enti. Ati munnange badde waka bavudde butabika bambule to bukerenda. Angambe twa mwangu bukerenda obo nga tugamuwera eri mambi mulumu ye. So samanya omulalu ono yamira amakerenda teyagamiranga. I don't know. Agaya munnange olunaku lwakya lumu nga ngenda ku mulimu ndeko omulalu wange. Mwami wange yasembawo okugenda ewaka. Nga ngenda n'omwami ng'agenda era alina banne baalina nga wenagambye bibi wakaawo waakutukirangawo ddiiru okusinziira ku nze emboozi eno gye yaggweredde omukazi takiŋŋambye nti waakutukirangawo ddi naye according to kyetunyumiza nyinza olaba nga maybe nammwe abaliyo muyinza okulowooza nga nze munnange ng'omukazi agenda ku mulimu nga n'omwami waagenda omulalu waabwe ng'afuluma omulalu we yafuluma teyadda kuolwe baakomawo omulalu waffe omulalu waffe omulalu waffe takomyewo ne bagamba oba tugende ku poliisi omwami n'agamba tetwategeeza ku poliisi nga tuleeta omusajja oyo wano tumuwe obudde ajja kudda nga omanyi edda lulira kaleero lyamutumye eggenda walala omukazi enkeera yakeera vuga mmotoka n'agenda e Kawempe emaganjo alabe ng'amulaba teyamulaba n'amadda teyamulaba n'abeera nga yeeraliikirira agambye fifi wayita ennaku bbiri omulalu waffe yadda ng'ali smaati ng'omulalu lulenze olugogovu omulalu ng'ali simaati ng'ayambadde suuti nga tabangako na ku kkubo mbu bwe yayingira oli mukwano gwe yali azze nkubanga abadde akimanyi nti omulalu waabwe abeera wano era bwe yajinaga maama omulalu wo n'agamba naye omulalu waffe amaze ebbanga kati aŋŋambye zaali ssaawa nga munaana ez'emisana amalya g'ekyemisana ng'omusana gwaka bulungi ne muntu koko ne bakuba eŋŋombe ku getiririri mmotoka nga nnyingi nnyo mba abagambe si yakalina so kizibu okulaba wabweru mbu asikali n'atunule n'abagamba asikali n'atunulayo n'agamba motoka nagenda nagamba kamabala mu motoka gali ku geeti mangi n'agamba motoka mangi omusajja n'asitukayo munju najja ku geeti nga tabamanyi teyasooka kulaba mulalu n'amugamba n'omwami gwe nti ye bagulewo tuzze kulaba gwe ssebo kuba yagamba yewe wane era yenze tuzze kulaba gwe ssebo bwe bajjanga bamumanyi nga buli kintu bakimanyi munnange nga bagulawo agamba omusajja aggulawo nga baggulawo emmotoka zaalinga nnya eza buyonjo nga bayingira nga baggalawo kikomera mu mmotoka emu nga mufubutuka omulalu waabwe kali smart mbu mukwano gw'omukazi kyava amugamba omusajja afaananye omulalu wo abakuba nga tali smart n'amugamba tamufaananye yoono mukyava agenda n'amutuukako n'amugamba ggwe bulijjo oli luddawa tubadde tukunoonya eno ye famire gye wagenzeemu endala ffe watusuddewo bannange omusajja n'amukwata emikono n'agimusindikire namugamba nze siri mulalu nnyabo simanyi na mulalu ki gweyogerako nze sibangako mulalu n'abagamba bassebo ono mulalu twamusanga e Kawempe n'anyumya ebiboozi bye nga webinyumiza n'abagamba anyway ensonga etuleese tuzze wano ku lw'omusango gw'okunoonyereza ku bubbi bw'emmundu era naye agambye mbu gwali mulembe gw'oli oli omusirikale ku mulembe gwa Kayanja kano Kayanja mbonga abasajja bamugamba bwe baavaamu wano waliwo yasigala ku geeti nga bagamba twagala mundu zisula wano mbonga omukazi agabana wano tewasula mundu kyava bagamba naye temugendera ku bigambo by'oyo oyo mulalu namusanga naye omugende Kawempe ku ttaano naye omugenda wa namutwalako ne muddwaliro nga alwadde nga mukwatirwa kisa n'abagamba nezi sibangako mulalu sibangako mulalu twamutwala n'ebutabika n'abagamba nga nkima ki ebutabika n'abava nako mu mbeera ey'obukambwe ennyo mutuule wansi awo bigeti nze siriyasi bali balooza byakusaaga bigeti nze siriyasi mutuule wansi omusajja bamutaddeko empingu abasajja bonna abaali munda babateekako empingu n'asikaali waako n'abagenyi abaali bazze obuzi era agambye abagenyi babasikuriningira ku poliisi abamu ne basigala n'omwami be baata ne babata abatuula wansi n'omukazi nga batandika kukaaba ng'oyali omulalu waabwe yagamba sima flower pot eyo tatatatata ne bajjamu emmundu agambye fifi nze nange nawunga naye sirabangako ku mmundu wange
nga sikiwulizanga nako nti mundu esobola okuswanga esula wange. Angambye nze ndi muntu ayagala ebimuli twalina flower pots nnyingi. Njagala nnyo ebimuli era omwami wange yanguliranga ebimuli kati nga tugula flower pots oluusi nga leeta ezo empanvu weezityo ozitegedde ezo empanvu enzimba olredi ne tuzituuzaawo. Angambye Fifi nze nnawunga. Angambye nnawunga. Ne babagamba buli kye tubasaba mu kituwe tetulina budde. Naye ng'omulalu amanyi buli kintu we kiri. Oba baabikola ng'alaba. Oba omukazi bwe yafulumanga balinde kwega simanyi. Era n'omukazi agambye nze simanyi. Oba omulalu ye yaziplantinga ye emmundu. Oba omusajja ddala yali azikozesa. Simanyi. Munnaye mubuuza bbaawe yali akola mulimu ki? Naye ng'amba omulimu gwe yali akola mu kibuga. Era waliwo n'omuntu ali mu bizinensi eyo. Yalabirira abaana yabaweeredde. Ng'ogaseeko nange bizinensi ya famire. Naŋŋamba naye nkugambye. Nalinga nkimanyi nti abakwano ba mwami wange bajja oluusi ne mbasiriiwo nga wasanyuka bazedda baaliyo abanywa. Angambye twali tuzimbye nga si ku kkubo tuliko walako ne kkubo nga tulina sipeesi ennene. Angambye Fifi omulalu talina w'ate amanya. Twalina angambye balina akasukusuku nga omanyi abantu abazimba mu bikolo ne tukolamu obusukusuku. Omulalu n'agenda n'agamba musime ekyo ekituku twalimu ebitooke nga bituba baakabiteekamu nasanga omwami wange aleese ebitooke bazizzaamu olusuku ng'agamba luka ddiye. Angambye Fifi ebinya by'ebitooke omusuusa omulalu yagamba nga mutakule awo ne bajjawo emmundu mutakule wano ne bajjawo ebintu mu biveera mutakule wano angambye bajjayo emmundu oba nga mukaage waabwe ne babakwata ne bajjamu ebintu ebipaakinge bisibe mu biveera poliisi byonna n'ebitwala ku poliisi. Angambye Fifi siri esonyiwa mu mutima gwange kujja nga nzunga na mulalu kuleetera musajja bizibu. Taata w'abaana bange angambye baatwala omusajja ku mulembe gwa Kayanja ogwo ne bamusiba na guno gwaka ne banene babasiba. Kati omuntu yali abaddeko ekawempe nga wawulira ku mboozi eyo jangu otubuulire wagiwulirako. Wawulirako omulalu egwe yatwaza abasirikale mu maka g'abandi ne bajjayo emmundu ne babasiba. Angambye Fifi twabonaabona n'omukazi mbu baali baamusiba. Nye ne bamala ne bamuta. Kubanga ndoza baakizuula nga tamanyi. I don't know. Angambye baamusibako. Ne bamala ne bamuta. Ebbanga nga liyiseewo. Nadda ewaka. Nadda mu kayumba nnyumba yaabwe ne bbaawe we baali babeera. Abaana be baasigala. N'omukozi. Ne brother w'omukazi ali mu bizinensi eri gye tutayogedde. Angambye nze nakoma okuyamba. Angambye ne bwakusanga ng'osso gw'enkomerero nga yalina okubikako ddengu lyanga Fifi si kyati nkuula bizibu. Angambye omusajja ono baba amututeekako okutubega. Najja ye positioninga mu bulalu obulungi ne mwesibako ne nesiba ku musajja mpaka nga mmutuusizza ewaka. Naŋŋamba ate Fifi omusajja ono ayaka n'ewaffe yali amanyiiwo naye ng'anoonya nnyingira gy'ayingirawo. N'agenda nga neetega mulabe mulabe mpaka wenate ne kukwatibwa omusajja ekisa. Angambye Fifi bwe tutyo omwami ali mu kkomera baamusiba apa. Ali mu apa. Angambye ŋŋendangayo ne mulaba. N'abaana ne bagenda ne bamulaba kye twasigaliza tetumanyi oba aliteebwa like. Naye angambye omusajja yasooka n'ankyawa n'abagamba tayagala kundabako. Oba naye yali alowooza nange olukwe ndulimu. Naye nga Fifi siina kye nnamanya. Nze najja nalusaasasambu nnyamba mulalu. Angambye nze abo abalalu b'okukuba abo tobannyongera tobambuulira saagala kumanya bano basimanya nina ekizibu. Angambye nakyawa kye bayita omuntu nakyawa omwana Adamu. Bwentyo bwe mbonyebonye mu bulamu bwange n'abaana bange siri esonyiwa n'omusajja tali nsonyiwa nkimanyi wadde twaddamu okwogera ŋŋenda ne mukyalira naye sikiwa nti ali nsonyiwa kuba ebizibu bye byonna byava ku nze. Angambye Fifi nze nava ku bantu nava kukuyamba. Angambye nze emmotoka yange ngivuga bw'omu ne weesanga enkuba etonya nga omukazi alina obwana. Okumanya yakuwa ŋŋambye abuyise bwana mbu alina obwana yana sibatwala. Ŋŋenda bw'omu nsasulira ebibi byange nange Katonda y'alimanya. Simanyi gwali eyo okuyamba kwakutuusaawa. Munyumize ku kuyamba we kwali kubatuusizza. Ono munywanyi wewe kwamutuusa omulalu yamufuukira akabasa. Kawempe maganjo kagoma bamanyi omusajja oyo yali yeralula awo mutubuulireko. Ŋŋambye abantu story bagimanyi so mumbuulireko tulabe. Bien, bien.